Brenda Miles omwana bw'aba amulemye amusuule ku kikomera kya Mama Fina akomewo Dubai yetundi. Mama Fina nti yamulimba bw'ozangira kulabirira naye teyamuwa. Mulemereddwa okukola muddo okwo kusabiriza n'osaba buli kimu bbange takyakola. So guys, mu mawulire ge tulinawo gannaku Brenda Miles omwana amulemye ejyandiba nga agenda essaawa yonna kumusuulira Mama Fina. Kati okusinziira kuba kadama banne bategeza ne batugamba nti omukyalo oyo ye yamupika mu mbwa akaliro asookuba nga amuzaala simanyi ddala oba ye yamukwanira ate omusajja oba ye yamutuma ogenda okwebaka n'omusajja wabula ate information eriwo njagala musooke tumwe ku magezi omukyala baawe takyakola era awo we yasinziira anaaba nga aku TikTok okwo akufusabiriza naye akufudde ogumu ku mirimu gyali mu kubanga akola ennaku zino amawulire galaga nti Brenda n'omwana we omulungi oyo bambi embeera si nnungi. Sikulimba Brenda Miles omwana bw'aba amulemye. Mama Fina nti yamulimba bw'ozangira kulabirira naye teyamuwa. Bw'amulema omusuule wa Mama Fina amukwata amusuule ku kikomera kya Miss Kigundu. Weebale nnyo. Bw'amulemerera amusuule wa Sidiiru. Mugende mukole mu kiraawo tumanyiira. Mulemereddwa okukola muddo okwo kusabiriza n'osaba buli kimu batuwe ssente ezipangisa ennyumba. Mwana yasamye mbu nali ngenda atera okuzaala ne mugamba aveeyo ku mulimu ankuume. Oyo mwana bakubanga yazaala abaana nga 8. Naye n'akasajja ako kasajja ke kasiru tekategera Brenda Miles oba agenda n'okuba ekiwuni kigaana omusajja mu TikTok sonda ssente zitika musajja ajje ku kyeya osigale ggwe. Yes, oba asaba omulimu nga ye. Teri agenda muwa mulimu omuwala oyo yasiriwala yagola bya kisiru kigambo kimu palaso yankozesa palaso yabala byebyo ebintu byabeera mwani anaamuwa omulimu. Mugire tewalaba nze namunona ne ku airport naliwo nga ndi n'ebimuli neva ku airport mpaka mu bbala ne muswama sebo kola na spending nga muswamye nekana gweka nze yali tanywa wine nengula wine za mitwalo 7 mboro tudde mu maaso ga palaso nensasula VIP nengenda mpaka we nagendera ku stage nangamba kwata woyagala buli kimu kyo iri ku YouTube ate after show kati mulabe ekyaliko after show muloza kyekyadirira era kwedya naye byonna nali ntamidde naliko omwenge tewalabanga nali ntamidde waliko kawala jinga kali wagenda mu hoteli ye oba ye yajja mu hoteli wali osula nze naliko omwenge nagenda okweraba ku macha nga ndaba omuntu era osookuba nga omulaba abamugoberera akoze ebyaddala oba koze bayakuzaala awo simanyi nnyo wabula abakyala mumwe ku magezi olw'ensonga nti ayina ne beyadde agamba abanywanyi be oba bwe kiba kisoboka addeyo ku kyeyo wabula ate omwana ng'akyali muto myezi 1-2-3 ekyana kikyali kito ddala wabula ye information eriwo kati bantu banywanyi be bannyonnyola ddala kiki wabula ayina kasitola awo aka Uncle Palaso mbu yabaka Uncle Palaso Kimu bibiri palaso yabala oyo yinza omuwa omulimu. Nedda bibi terasobola kuwa mwana oyo mulimu. Kimu bibiri palaso yabala palaso yakola palaso yabala oyo yinza omuwa omulimu. Nze nali manyono Shalom ne Kasuku bayiza omuwa omulimu akole mu maka gaabwe obwawusigala. Sabiriza. Palaso yabala Kyabeeramu palaso yabala kati oyinza omuteeka ku interview kumanya ku gundi ku computer ng'olina kampuni etwala abaana ebweru ayinza okuwandiikamu ekigambo kimu palaso yabala ku visa y'abaana. Talina kirala kyasobola kye kigambo ne spelling yokka gy'alina palaso yabala. Akozze afaanana nga nze. Nanga akozze aweddewo si ayina ebbeere lya Nnamasaga liriringa eryange. Kati ni kati Katonda yakamukasukira gendo tuuke n'ensi. Akozze aweddewo alekalanye alemereddwa okwefaako tanyiga lukindo ali ku live ya simanyi oba mu hoteli oba kuba simanyi wagenda okudda engulu ku makya ng'oli ne palaso ku buliri nga tumanyi ngeri gye watuuseewo kitegeeza wano mu Uganda osobola okwana omuyimbi yonna gw'oyagadde n'omulya kati wamukuba akamba nti tugende nkuweeko oba Uncle Palaso yagamba tugende nkulye kuba engeri gye walowoozinamu
obikudde bakusudde ku stage empale z'omunda zirabise nga kawala kikakuli waggulu. Nga nywedde wine bigundi nga bimeka mbolo nkola gundi. Njagala ategeere VIP. Era kati manje tu yayambala kondo mwate yayambala. naye banange kabata. Aye oba oyawula. Anko Palaso nga mwangu. Wagenda okudde nga Anko Palaso omulaba ali kuwulira wagalamidde yakulidde ekiro kyonna. Ate yawona nga simukute video. Nali nkoye nnyo nga sijjukira na simu. Kati senga yakwata gwe video. Nze n'oyandinkute video siswala kozi ndi nalo. Salamu alaikum. Ajati nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Ajati Nakalembe gambawo ennamba yange yeeno 075 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno. Ebintu by'okulya abaana nga bano jjukira ebiseera ebyo gwali mwaka Kibrenda kaali kakyali katoototo. Ebiseera ebyo batanaba kukola nnyo bw'ati kaali katoototo mukko we Palaso we yakaliira kisegeeza yalaba nga alaba kaana kato kamasavu katooka ebiseera ebyo kaali keeruyeru kalina otubina otubere totono jjukira kaali kasaasaanyiza ssente wano zanga anka amanyi kaana ka mugagga n'atwala n'akeesala. Ogenda okuddengera nga Anko Palaso n'enviiri zaali awo ku buliri kati gwali atamidde wategeera oti nti Palaso waya muzenyi mulungi. Oba owulira naawe obanga kumunda oba owulira omutamivu tabagamba. Ekitegeeza yakulya abanga omanya nti ddala omukulu ankuba amatooke. Yakumazisa. Yakumazisa. Nze sibijjukira. Katulaga kaneme kusiikulira lutalo bajja kusalamu ka video wano. Ankopika munsi. Banange ndi mukazi mufumbo. Ndina akaana kange bakayita Blessing. Bulenda. Wali awo olunaku lulamba mu bbaala ng'entuwa ekufuwa oswamira Anko Palaso. Nasipendinga banange.